abalabi baffe abalungi tubaaniriza nti mwe bale kubeera nga muntu ekumirako, tubaaniriza nti mwe bale ku subscribinga ku YouTube channel, mwe bale likinga Facebook page yaffe Cash Media, ne mudala mwe bale ku subscribinga ku Cash Media Films. Era ensonga eyo tubagamba nti no tukomyewo ne programu yaffe ennungi enganzi eyitiddwa Ennyambalayo. Mwogenda okubeera ng'oyigira ebintu ebisinga eby'amaanyi, mwogenda okuyigira engoye weewe okuzambalira before kibi ogenda okugendamu ng'olwambadde, ogenda duwambala ddi, mbudde ki, kiseera ki, saawa ki, ebyo byonna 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 nno munnange tugenda kuba tubimanya. Okyali ne mwana muwala Resty Jones mweno programu mpozi ne bannange be nkola nabo aba Cash Media Films. So sponsor waffe omulungi sisobola mwerabira Orbit Electronics. Tukwagala nnyo wali ekalewe, tukwagala nnyo era tukutumiddeko nnyoni etala. Nange nno akyatraba ku Cash Media Films era ne ku Cash Media ku Facebook. Tukyagenda maaso nga tuli kugamba nti no weebale nnyo okusubscribinga. Essaawa zino nno nagamye nti no tugenda kukola n'omukyala amunyikiddwa nga Madame Flo. Tuli naye nno wano ku World Classic Trends agenda kusooka ababuuzeeko mu bigambo nga bibiri bisatu, then tumulabe ekiddako. Maama, tusanyuse okulaba. Nange nsanyuse okubalaba. Tusanyuse nnyo nti mutwegaseeko ku show yaffe eya fashion, era katusuubire nti ejja kuba ebayamba nnyo obbalaga how to be stylish. Okitegedde? Ne bagamba nti abali eyo abeefula abaakajanjambu, simanya gwe toyagala kwambala, simanya biki abantu gye bali bannaye abamanyi okwambala. Era omukyala ono y'omu ku bakyala be mmanyi abambazi. Essaawa zino tetugenda kukirwako nnyo abawuliriza baffe oba abalabi baffe abalungi aba Cash Media baje bambuuza, twagala okumanya ku ngoye ezambalirwa mu bifo eby'enjawulo. Naye nga tugenda kutandika n'ekifo ekya offices, white collar offices. Tugenda kubeera nga tumanya engeri gye bambalamu, bambala batya. Ogendera mu leggingi, ogendera mu mpale, ogendera mu jini, ebintu ng'ebyo olwaleero tugenda kimanya. Era nga omukyala ono yagenda okutulaga obumu ku bugoye. Kakati maama, bugoye ki gwe bw'osobola okugamba omuntu nti kano w'okambala mu white collar offices obeera smart era obeera okikubi? Kagoye ki mu dduuka lyo lino? Kubanga ndaba obugoye bungi, ndabayo kali kati kwegoma neebuuza kali waka embanyambala, nze sikamanyi n'oyo munnange ali eyo takamanyi. So twagala okatulage kakati bw'oba oli mu environment nga ya white collar job, weetaaga ebiseera ebisinga nno banga oli decent, kubanga ennaku ezo bayisaako n'etteeka. Abama office ne bagamba tetwagala nyimpi, tetwagala sleeveless, tetwagala bintu kale biri indecent kutiisa ba clients. Noolwekyo olina okwepackaginga ng'oli decent ebiseera ebisinga ng'olina white collar offices. Kakati okutandikira ddala nze ndabira ddala omukyala ono kayambadde kagoye kali decent, kali smart, ate kala yaako teyaka nnyo bw'oba ng'oli muntu nga toyagala bya kala. Kala ya black ebeera nnungi nnyo eri decent, ekupackaginga bulungi n'obeera nga oli smart. Kati kana akagoye ndabira ddala nga kamukoze bulungi, bode ye n'evaayo ng'ali decent, ng'ali smart. Osobola okuba nga bw'oba oli muntu oyagala kala, waliwo kano akalimu ka pink, kano nako ndaba nga kakola bulungi nnyo, kali smart, ka corporate dress. Bw'oba toyagala kulaga mikono nga office ya Mary strict, oteekako akakoti ka ka black, n'oba ng'ekintu kibaayo ng'oli beautiful and decent. Kano bwe kati n'oka accessorizing, abamu tebaagala nnyo biri plain, n'okateekako ka necklace ne kavaayo biteyako ne baayo bulungi, naawe n'obeera ng'oli beautiful. Tuyina another one, obugoye nga buno buba bulungi nnyo,
tebuli flamboyant ngoba patebuli kugamba kukukumira wamu tebuli kaika tebuina frills buli organized well tibwa bunyo atenti bwine mikono nobanga toina kuongera ku kakoti kabera kamalanga bwekali kaina kala ezitayaka nnyo ezili awo nga kimala mu mazzi. Okay, kakati mama oyo omulabi waffe ali eyo abeera ayagala okumanya kati dressing in wabazze wano kuwawo classic trends ku Freedom City Ntebe Road kana akagoye aba asobola kukafuna ku sente nga mmeka? Akagoye kano kali mu sente si nnyingi nnyo aba akafuna ku 10 kyokka. 10 kyokka. Weewuliriddeko munnaage nno bw'oba ng'oli eyo okola mu White Collar Office osobola okujja wano ku Freedom City ew'omukyala amanyikiddwa nga Flo bajjuka baliyita Wow Classic Trends n'obeera nga weefunira obugoye obw'omulembe nga buno naawe n'olabikako obulungi kubanga nange kennyini nnyini olunaku lwaleero be bannyambazza nendabikako obulungi bwenti oshegera nange ne nkunyumira kati olulala togenda walala wonna ng'obugoye nga buno weebuli ate nno munnange nno tulabye obugoye bungi nnyo osobola n'okugamba nti sente zonga nyingi nze nazisobola tusobola okukusalirako jangu yakuteesa ate ng'ebintu birungi omwewuliriddeko nti ebbeeyi yakuteesa ate lwaki nedda tugenda kuba nga tutambula naawe munnange atulaba tube nga tukulaga obugoye obulala babwambalira wa mu kiseera ki ssaawa ki tubenga n'ekyo tukivaako tugende ku kirala weebale nnyo weebalire ddala ya akyaje kumiddeko weebale nnyo weebalire ddala kakati nno munnange gye twasookedde yonayonayona mwalabyeyo era n'obugoye obw'omulembe gwe tulabye mu bulabye era tukyali ku nsonga y'emu kakati essaawa zino munnange omulungi njagala okukugamba nti nabadde ntambulatambula ne ndaba abakyala nga ayambadde naye nga ataddeko ku dress ebintu bye ndaba nga tebisaanidde kakati nga ne nfunamu ekibuuzo nti buli lugoye luba lwetaagako jewelries ali too much oba nedda naye ekirungi nti olwaleero nsisinkanye omukyala amanyi ku byokwambala era agenda kubeera ng'atubuulira oba buli lugoye lubeera lwetaagako jewelries oba telwetaaga banaye kati omubuuze tuwulire ensonga ye madam ndabye abakyala bangi nga bambala engoye n'omusawo ng'ataddeko too much jewelry ate ng'agenda mu White Collar Offices kikkirizibwa oba tekikkirizibwa kaakati kisinziira ennyambala y'omukyala yonna yonna olina okumanya nti mu kaseera kano ndaga wa era nkolera wa era nnyambadde ntya ennyambala yo ne jewelry gw'oba oyambadde byonna byonna bisinziira ku kifo ky'olimu kati office wear most times ebiseera ebisinga teweetaaga kwetimba nnyo kuba obeera ojja kuyitirira ba clients obasasamaza kati nga profession ey'obusomesa tolina kwambala earrings zireekaana necklaces era olina kuba simple kati gwe nga bw'oli obeera musomesa bulungi kubanga abaana bw'oba ogenze mu class basobola okupaying attention ku by'obagamba instead of okutunuulira jewelry osobola okwambala jewelry ate attention yonna ne bagijja ku byobasomesa nga batunuulira necklace batunuulira matu kale kisinziirira ddala ku office n'engoye ezimu tezeetaaga nnyo jewelry kubanga zibaako obudizayini bwazo kubanga waliwo kola kwegamba nga kyemala bwemazi kwegamba wabaawo dresses eriko kakola bwekati akaliko oba tupeesa oba tumeto noba nga ate tolina kwongerako ngaako kukka akaliko kaba kamala mumazi kakati awo wenyininyini wetuli omukyala ono ngenda mumusaba atulageyoko ku ngoye ezimu ku ezo zayogeddeko ze tutasobola kuteekako necklace oba jewelries ez'enjawulo tubenga n'ekyo tukiyiga ate omulundi omulala tuleme kuswala oli wakusisinkana agambe ono muwala amanyi okwambala tugenda kuba nga tulaba engoye ezo ze batugambye z'otasobola kuteekako necklace oba engoye z'osobola okuteekako necklace tovaawo tukomawo. Kibanyabo
nzicheyo wana akagoye twayogedde kutyamo ky'okubeera nga tuteekako jewelry ku ngoye. Akateete ikano kwate kali tubize. Kaina ebikubo, kaina mu cream, kaina mu black ne green. Kakati kano si kirungi kwongerako necklace. Ejja kubulira mu bintu bino byonna ate olabike bulala nga oshautinze nnyo. Okaleka nga bwe kali oyinza okuteeka composite earpins ku matu tutono ng'otusika kano ka white. N'olabika ng'oli simple ate ng'onyumye nga toyitiridde. That's one example. Kakati waliwo olugoye ng'olwange lunnyambadde luli plain black. Olugoye nga luno luli plain black. Lunyuma nnyo ng'otaddeko accessory eya necklace. Ekirungi kyalwo nti background yalwo ya black, osobola okuteekako kala yonna, osobola okuteekako necklace nga ya green, osobola okukozesa gold, osobola okukozesa white. Kwegamba black kala nungi nnyo kubanga eri esobola okukozesebwako colors ez'enjawulo nnyingi ate n'otalabika bulala. Akalala waliwo kano kadresi akalina pearls mu bulago. Kalina decoration yako nnungi nnyo wano mu bulago. Kakati kano kototawaanira ddala kwongerako kirala. Kaba kamalanga bwe kali kubanga ono decoration yono pearls akajjayo akagoye ne kaba nga kali beautiful, nga kali nice. Kwegamba n'oba nga tewetaaga ate kuteekako necklace mu bulago wano. Abamu bateeka necklace wano mu bulago oba n'agiteekawo nga mpanvu ng'ejja wano bw'eti. Ebyo byonna tebyetaagisa. Mpozi okusikayo kano ka pearl era osobola okuteekako ka pearl ku kutu akakafaanana. Ekyo nakyo kijjayo olugoye naawe wenna n'obeera ng'oli classy. Bw'oyongerako ekintu kyonna ku dress bw'eti awo oba tokyali klasi, obeera oyambadde bya kavuyo nga biri disorganized nga tonyumye. Kati ne wabaawo kano aka pink. Aka pink kano tutaddeko necklace. Osobola okukambala bw'oti naye ate era ne bw'oba nga totaddeeko kasigala kalabika bulungi. Kati ate luno olugoye lulungi nnyo naye bw'oba toli careful lwoluboola. Tosobola kukwata necklace nga ya green n'ogiteekako. Olina okwegendereza colors ki zennyambadde. Ebiseera ebisinga si kirungi kusukka mu colors ssatu z'oba oyambadde ku mubiri gwo. Kati olwedi wano tulinawo ka black, tulinawo ka pink. Tosobola ate kwongerako color etali neutral. White is okay ne ka silver kuba biri neutral colors tebireekaana nnyo. Olina okubeera mindful kala zo z'oyambadde ne zitayitirira n'otateekako green ate yellow ate biki awobeera ogenda kubeera nga ka Christmas tree oba ka clown. So we have to be mindful nti nyambadde colors mmeka. Bbiri ziri okay, three colors is okay. Naye bw'osussaamu mu colors ssatu kati ate oba ofuuse ki? Ofuuse kimu Christmas tree, ofuuse kirala. Bwana yeye tuwuliriddeko omukyala ng'atusomesa era gwe ali eyo ng'obadde weebuuza ebintu bino nga tobimanyi nsobira otegedde era kyova nkugamba nti no weeyongere okugamba banno ba subscribing Cash Media Films tube nga tuyigira wamu naawe eno bagiyita program ennyambalayo togisuga era tukyakuwa ebintu bingi nnyo nnyini ddala tugenda kuba nga tukulaga colors ki zetusobola okwambala mu budde ki ne kiseera ki. Tumanye nti kati nga wano we tuli nti tuli mu budde bwa bugumu. Colors ki omuntu zasobola okwambala ne zitabuletera nnyo bugumu. Beerawo tovaawo. Sabuni banyabo kankwanjulire Orbit Electronics. Tutunda ebyuma ebyamasanyalaze ebigumu ate nga biwangazo kamala. Tutunda flat screens, woofers, home theaters, DVD players, solar panels, free to air decoders n'ebirala bingi. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga. Note 754-953-67 oba note 7-491-492. Osobola n'okutuweereza obubaka ku email orbitelectronics@gmail.com. Orbit Electronics tusangibwa wano e Kaleire.
sayo mblango kwa wakaba wafe uwebale kubanga uchaje kumiteko Cash Media Films Cash Media ku Facebook atenga tuwale setu gama anti colors chizo sibolo kwa mbala mweza iyo msana uwa edi hod uwa angeli hod tuina wano utop suwafe obo mlende utop uli very nice tuina wano katopu kalunji nyo njini dala mubude uwe bugumu nguhulie bugumu linji osula okujira wano kuwa o class trends ino vanga weto wada katopu akumene na yate kanu katopu tewela vila anti tuwabuda tuwagira ku offices tosobola gendira mukano katopu mu office at least osobola ogendira mukano kubanga zino zona zona kala osobola okuzambala mubude omusana mu budde obw'ebbugumu n'obanga naawe otuukagana n'omulembe ne batalema kusekerera lwakubeera twabadde tugamba nti nomanya ddi wa woyina okwambalira ekintu ekimu oba ekirala kakati ndowooza twawudde enjawulo kano gy'osobola okukambalira ne kano gy'osobola okukambalira banaye tuyige ennyambala so that baleme tusekerera era tuyina engoye nyingi nanyine ddala wetu tunula wano tuinawo topia feno eyomulembe eri ina form of sweater osobola okujambala mu budde obw'obunyogovu ng'owulira empewo nyingi osobola okumbala topia feno kisinziira ojambadde otya ojambaliddeko ki osobola ojambala n'ojambalirako katugambe empale still osigala oli very very smart atera n'ogenda yona gy'oyagala okulaga naye nonti white collar offices tuyige engeri gye twambalamu engoye zaffe tulina tops nyingi nnyo nyini ddala eziri wano ku wow classic trends banaye bw'obanga oli eyo kasitoma waffe omulungi osobola okujja n'obanga tunyumirwa twambala ate nga bwe tuyiga wano kuwa classic trends wamu ne Cash Media Films webale nnyo webale ddala nagaa omulungi owa Cash Media twongera okukugamba nti no webale nnyo nyini ddala okubeera nga otufuula number one mu buli kimu kyokola n'osalawo osubscribing obeere nga otwekunyirako tukulaze engeri colors z'osobola okwambala mu budde obw'empewo oba obudde obw'ebbugumu ne tumanya ekino osobola okyambala bw'oti kino tosobola kyambala naye era tugendagenda tulabe tugendagenda omukyala flo abeere ng'ayongera okutusomesa engeri gye tusobola okwambalamu colors colors ki z'osobola okwambalira mu office ki mulimu ki ebyo byonna tugenda kuba tubimanya kubanga abantu abasinga eyo tetumanyi bintu bino naye oba ofunye omukisa nga guno tugezeeko okukozesa katutambule mpulampula tube nga tugenda ew'omukyala abe nga atuwulira kakati ku nsonga ya kalaz ezo nga bwe tukyogeddeko nti offices ezimu oba professions ezimu tezaagala colors ziri bright tezeetaaga colors zireekaana kati ennyambala ejja kusinziira ku kifo kyokolamu kati waliwo wano blouse bwenkute waliwo kano aka yellow waliwo ka red ne ka white kati ka red kano omukalaba nti ka blouse kalungi nnyo kayina emikono kayina ekitogi kalabika nga ka office blouse era nga ka office blouse naye ate ebifo ebimu tekasobola kukolawo katugeze nga balooya ab'amateeka bo colors nga red zino tezibakolera obeera oyase nnyo nga tekajja kukola kibaagala ate bo mukifo ky'amateeka mukifo ky'abalawyers abantu b'amateeka baagala nnyo colors eziri quiet ate eziri neutral kati nga ka white kano tekali shouting kali awo kali cool kano kaba kakola bulungi mu bifo ng'ebyo ba auditor ba accountant kwegamba emirimu egiri serious tegyetaaga ate colors zireekaana baagala colors nga ziri calm ziri dull za mpolampola kati kano kalungi nnyo mu bifo nga bino ebyaffe oli mu business oli mu fashion kati kano kaba kakolera
kati wali wane kala nga blue. Blue is a good color. Etero okugatta ebifo bingi abantu tebaji tebaji sosola nnyo nti ateerekanye nnyo eri awo wakati teriikaana nnyo ate teri ddaala nnyo. Kati eno nnungi abantu abakola mu banks bagyettanira nnyo ebeera nnungi oba n'abasomesa ebalansinga yo teringa redi nti ate yase nnyo neeyitawo. So kirungi nnyo okumanya kala ki esobola okukolera mu kifo ki. Kati waliwo ne kala nga hot pink. Hot pink nayo ng'oyagala ojjambala olina okubeera carefully, tegenda buli wambu bw'oba okola mu mulimu nga guli professional nga guli serious. Olina okuba ng'omanyi nti wano weekolera kifo kiri flexible, colors tebali particular nnyo zisobola okukkirizibwa. Ate wamu n'omanya nti baagalawo colors, kyetaagisawo colors eziri calm, eziri dull. Nkulage colors enjogerako eziri, bwe njogera ku colors nti eri dull, mba njogera ku kala kanambe olugoye nga luno. Colors ziri simple, olugoye lulungi naye colors zaalwo tezireekana. Mulimu ka kaki, mulimu ka white, mulimu ne ka black. Eno good example eya colors eziri cool ate nga zigenda mu office eziri serious, ate ne bwoba nga tuli mu office eri serious still ziba ziri colors eziri balanced nga nungi. Ate munaye onagamba nti tetwakuleetera bugoye, tetwakuyigiriza, kakati gwe option eri emu wetu gwe kwesitula situla bulambalamba n'ojjako Freedom City Entebbe Road n'ojja kujjuka ebayita wow classic trends eri ku ground floor obeera okiraba otuukawo eri niabata era obeera okiraba w'otuuka ku Freedom City Entebbe Road ojja buzi wano ku wow classic trends ne baba nga bakutuusaako ebintu eby'omulembe ebintu ebisaanidde. Ate don't forget to subscribe to our YouTube channel Cash Media Films mpozi ntowerabira n'okulikinga Facebook page yaffe gye bayita Cash Media. Tukwagala nnyo munange webale kutwekuminako erinnya n'eddoboozi ndi mwana muwala Resti Jones. Sisobola kwerabira sponsor waffe ow'omulembe omwami Robert Obit erabira erinnya lye naye akitegeera nti gye ndi mpulampula. Mpozi onaku olwaleero sisobola kwerabira kwebaza mukyala gwe nakoze naye onaku olwaleero madamu webale nnyo nyini ddala webale kutusomesa kubanga oyogedde ebintu bingi nnyo nange kanyini nyini bye mbadde simanyi. Omukyala gwe nakoze naye kaabasiibule mu ngeri ey'omulembe. Nsanyuse nnyo okubeera nammwe ku show yaffe eno eya fashion era nfunye omukisa gw'amaanyi nnyo kansuubire nti kibaga muganyuddwamu nnyo era I hope to see you soon. Kale bye bye, God bless you. Amen. Weewuliriddeko weebale nnyo okubeera nga always otufuula ba number one, ba number one Cash Media Films. Don't forget gamba mukwano gwo, gamba baawo, gamba mikwano gyo, gamba ba sister bo, bonna bagambe babe nga basubscribinga tube nga tuyigira wamu ku programu yaffe eno ennungi okuzaama ennyambalayo. Mwoyigira fashions, mwoyigira ebintu eby'enjawulo, mwoyigira engoye waawo ozambalidde waawo otazambalidde, oleme kuswala. Biki ebiriko, biki ebitaliiko, biki ebikomyewo, bintu bingi nnyo. Nkwagala nnyo erinnya n'eddoboozi Resti Jones. Abalabi baffe aba Cash Media Films era ne Cash Media ku Facebook tubagamba nti no mwebale nnyo, mwebalire ddala kubanga mulikinga page yaffe, ate era tubebaza nti mwebale nnyo nnyini ddala okubanga mukyatwekuumiddeko, mwebale subscribinga banaye, mwe musinga abakakikola era bw'obanga oli eyo nga tolaba kusubscribinga bambi genda osubscribinge so that tosubwa ebintu ebirungi ebiyigiriza. Mpozi olunaku lwaleero tuliko wano mu dduuka ery'omukyala Flo, Miss Flo. Edduuka lino lirimu engoye ez'omulembe ng'edduuka baliyita wow classic trends. Mugenda okuba nga osanga obugoye bw'enjawulo. Edduuka lino liri ku Freedom City Entebbe Road. Olunaku olwaleero
tuina ebintu bingi nnyo nyere dala dala bye tugenda okubanga tubatuusaako tugenda kubeera nga tubatuusaako ebintu bingi ebyenjawulo mpozi sponsor waffe ow'omulembe sisobola kwerabira Orbit Electronic tukwebaza nti weebale nnyo okubeera nga akaseera konakonakona otubeererawo n'obeera nga totuvaako n'obeera nga otuteekamu ensimbi ez'amaanyi ate era naawe omulabi waffe ow'omulembe tugamba nti noweebale nnyo weebalire ddala gwasinga olunaku olwaleero nno munange bulijjo nkola nze ka naye olunaku olwaleero nakoze n'omukyala bamuyita Miss Flo wano ku Wow Classic Trends agenda kubeera nga akusomesa engeri gy'oyambalamu obugoye waawo obwambayira kiseera kiki olwambaddemu nnaku kizi olwambaddemu waawo otalina kwambalira na waawo olina okwambalira kati nno muna